Uganda Byogere. Badde mvumirira Anita. Simanyani, I'm among Deputy Speaker. Ebyabadde mvumirira obadde biraba? No. Sibiraba. Kubanga singa tubadde tulaba nga wandika kubanga Facebook za Bigirwa twageze ne tuzikebera tetubiraba. Kati Bigirwa bagamba ate badde omusajja weni byesawo yali akolawo Simon na si Simon waliwo omulala nabanga yasoso kikubeera ali mu kwogera Bigirwa abadde ze kololo okutwala ssente omulimu erimu wulira kano kati yali akola Bigirwa njagala mu abatulaba mumbulire ovuga otya emmotoka eriko Bobi Wine n'ogende kololo ng'omanya waliwo kamera n'oyingira ng'okimye ssente za nguzi waliwo abantu abalaba President Museveni naye bamulaba bakiro bagira na taxi ate ayinza okubanga naye aba akimanyi naye yajja misana nze bye tobinkwatiramu Bigirwa omulaba ali mu kattu kazibu kakuvaamu. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Mukutu kwa Uganda Byogere na je sinziro kubatenga otulaba mukutu kwa Kaye wisdom na je sinziro kubatenga otulaba wechite wechiri congratulations Grema awe bale kubatenga tuse kweli okula twade tuisiza uka tunyimya nyimya muko ku nsonga ze tuli basanyufu ku lecho kya tuseko teri akiwakanya era teri atamwagaliza kubatenga atuka kweche kubanga ne kigambo genda bugenzi mulebo mutima tegumuli tegumaba ato kakangu no, no, kakalaamu obo bwana bwe bazalya munna kubuyoka Obwana bazali munyago bubwa ne mitwe minene bwebuyo bubura kagali oyo mwana mulaba katona ne wabayagala nyo goma message tabula ko oyo mwana pero tutu banda ngatumulaje eyo second ngali akayindo katona bo mwana wa Bobi Wine yali akatuka company ne musigning simenye ya papa era cho bora boyo mwana wa Bobi Wine oba amyaka ene obetano ina oyo mwana womisa subi subi dabaye ngali jayogera bana bameka including mine otunye omwana oyo nga bamutaddeko kamera nga ayogera noka wow banange kati aba abaana be baba sita olako interview ojola interview wange kujakola ate yaita ya Simon Simon yambuza what do you want to be in life nga myaka ayine eje na namugamba I want to be in the TV ala kubera mu TV munda why wabera ku just TV abali awo nga tate bamutadde ku TV amulane musimu ye byamanyi Neno zato mwana akulida kumusimanyi mama we muto ba muri ya umwe nambu nawe government ojagala nnyo kasia muri ya mulima buli ah yaraje sinzira kuba tengo tulaba tulina ne Peter ali ku camera ya Uganda Byogere atali ne ku akaye wisdom official yero ya hutene katero wali walinga producer now Kaye ngali nyatuduke koko ku nsonga ya Bigirwa omunanno mukasi akano tutukido na kulwa lero nga batanso nga police evuddeyo netegeza gati kitufe kya kwasiza Bigirwa yabadde yenyigidde mukufuna sente mu kujukuju nga azija ku deputy speaker wa parliament ya Uganda Anita Moni mukasi akano omuntu yandi badde yebuza lwachi Bigirwa yandi badde avayo nakemebwa mukasi akano natakemwa ali eri ekyali nga kiripoti obo mukyalo ono gwe twakola koko mukyala we abaddeko mu nteekateeka yokubate nga atunda mubaawe amutwale yeeka eri afune ku ssente ekisooka kakalaamu mukozi wange mbe mukakamu kakalaamu kankubuliragambe obadde mukakamu kalaamu kankubuli gavumenti ye NRM oba oyaga unoyo dokita agimanyi tusolokera ku macya ne baga dokita oyo yakutta omuwala okimanyi nti tusolokera ku macya kakalaamu owuliranga nti wisdom I know more governance is a city. Baba sent bagenda kunkwata mutachi musawa bili bankubene mpiso echa hivi. Ule chibazi baze chitambulia kusegirinya. Ya, chajia wangi. Segirinya. Te uchikwewu unyanga zenga bamu aina echa hivi. Kasto uri ya waluwa wanama uri ya bamu bebateka muna kube chibazi. Ya gugumula. Banama uri li. Omusajja mulwadde wa kigere naye oli n'awandiika nti mulwadde wa sirimu ekitegeeza either bakikoze baagala nga bwe bakikoze kigenda okuvaayo nga ki
Tovora segiri nyari mudua yote bakiriza muntu mura including mukazi ne mama we nenga kuliko aba prison aba military aba maje ne police Uganda eno kankubure kakalaamu waliwo abantu abagenda okwewayo nga sadaka chemba sa mujukira abana babwe mujukira abana bakirumira aba mbiru anyo nomvuka kubatira ngane babwine Uganda mujukira abana ba Yasini Kauma Uwoboli mu America gamba nti abana munonyeza abana bano nga omwami ona ali Canada azimbi ekijja kyabasudde tiraga na kweraga akizimbya malalo kabasudde now tubudde kusogena kusegire Bigirwa omulaba asobola kubanga twogera n'aba government asobola kubanga oyo musajja omukazi mu Eastern munne actually district is 89 My guess is my because of Kalamoji. Very nice. But you know what? I'm going to go Eranga, I'm going to go to Motokayane, Tuka, Eranga, Mbijiru, Achimia, Million, Chikumi, Najira, Motokayan, Nupu, Nabla, Nanga, Ah, Ani, Peter, Mbuza, Peter, Ozimia, Million, Chikumi, Kolora, No Quatem, Motokayan, Bob Wayne, Ean Noop, No Jango, Jibuka, Sio Nanga, Kurango, Manito, Mukaza, Ina Kamera. Ngochima milioni chikumi. Ngogena kugeti ya. Ah, wabochima sendo aisho mungamba kakusange muofiso waku hoteli. Omanyambigiru wabamu kwa zaka badi. Kori fatewera inga kazibu kufamu. Are you for real? Kuhuli, bamu tutemukoti. Tebanda mtu wala mukoti. Tana yogera. Tetumanichi. Maindi ujukira mbigirwa. Katika nkuburi mbigirwa chivaso kumukura. Baso kamuja ko mukazi. Era mu abata manyi mbigirwa munonyerezeko. Nalabye abantu amunga bamuvuddemu. Temuva mu bantu balwanira Uganda kuba better. Story na jikolako. Lwa kubanga mu abana Uganda temugwa mu manyi bagenda tukola ebintu bingi. Bajja kera gomanyi gonda onda bana abawalambu babano. Gonda onda bana abawala golozanze. Teliyo bakwana nga bawala. Basoro kera ne bagamba wisdom akutto omwana. Wizido basoro kuba sitole wizido mwakuto mwana msiga sirimu ngo mwana sifa ina sirimu ne bankwata bubu that moment ne bankupe mpiso ya HIV ebe natu bisubira Bigirwa nganze yakuri yakuziba omuchara wa maje akoze ko ku intelligence ongambo tya Bigirwa ku magezi galina nga mwakamara Bigirwa bamukola bati bakola bati woba mulwanyizi wa dembe nga ba wizido bajja ne basitegera nti oyina omukazi ne bajja wa mukazi bo namusimba milioni ngaga namugamba tandika ngotuwa info nomusajja tofayo ne bakuleta n'omusajja kwana nolaba ng'omusajja akussa ddo bwavu oyo mukazi wa Bigirwa yali yamuzimbira Nansana kyatuuka Nansana ganda si kyekyo ganda mukyala wa Bigirwa ago bamugjako byatuuka Bigirwa n'akigwamu nga waliwo omusajja omulala ate ng'ali mu gavumenti nga muzimbidde munyonyo wa munyonyo wa something I said bunga bunga kati nakagama na yewa amalo muzimbira omukazi na alwana ne nyumba ya Bigirwa jitwala police ngeoleza mukazi nenge nyumba ya musajja omukazi anobye nenge omukazi akulaga lesa police eberaho na ne baganda Bigirwa bari bamaze munyingira Bigirwa ne bamutwala ko omukazi ne bamuwasako kubanga kirayika bale kibatukora badya mukazi wo nabanga ba information era mwenna abali mu lutalo lw'okulwana olw'okukyusa Uganda mwegendeza abakazi bwe muyina otherwise muwase ba bulaya ati kubulidde owebula anti ne waba basibangu waliyo abangu tetosobola mukuba mitwala miliyoni abiri abamu ne wano Uganda aba bakazi abo nalaba omukazi wa Bigirwa ng'alwana nga ne police ng'agamba bakwata bawo kyokka bawo amuyinamu n'abaana ne tugendako ne kufida ba byonna naye omukazi nga bamututte ne bamutwala ebbunga n'amaka naye nga nekana akayumba ka Bigirwa bamulaga nti tebakamulekera ngo bonke bafa baagala Bigirwa yavuwale izo ndaba nze bangamba nti ngenda kwavuwala era beewuunya nga nkyayuga kyovola bali mukwolegereza waliwo abayimbi aba bana bampawabire mu kkooti era mbagamba abantu ba diaspora n'abe Uganda temulaba omuyimbi yenna naddala abaganda wano oba omuntu yenna nga mpawabidde mu kkooti wano mumugane mumulinyirire tubawande tubasosole buli muntu yenna gwe bakozesa okuwamba oba okukozesa okusiba omuntu yenna alwanira Uganda
Otege dego shengwama. Kati mbijiru bamuja kwa mkazi na nyumba ye vitia. Bage nukula mbijiru alemedeko. Kati nganze yasoma ku intelligence. I want to analyze the situation. Ndi coordinator wa NUPU mu Western region. Mbade mvumirira Anita. Simanyani? Among deputy speaker. Ebi yaba da mvumirira wa dobi laba? No. Zisibi laba. Kubanga singa tubadde tulaba nga wandika kubanga Facebook za Mbijirwa twageze ne tuzikebera te tubiraba kati Mbijirwa bagamba ate badde omusajja when DSL yali akolawo Simon na si Simon waliwo omulala nabanga ya soso chikubera ali mukogera Mbijirwa abadde ze kololo okutwala sente mu mulimu elimu wulira kano kati yali akola Mbijirwa njagalamu abatulaba mumbulire ovugote motoka eriko Bobi Wine nogende kololo ngomanya waliwo kamera noyingira ngochimye sente zanguzi waliwo abantu ala president Museveni naye bamulaba kiro bagira na taxi ata izo kubanga naye abakimanya naye ajja misana nsebe tobinkwatira mumbijiro omulaba ali bukatuka zibuka kuvamu bajja nakola ya maloboza agamufana no manchi bakora technology wali oyogera nibadde dobozi le bamanyi nibaliteeka ko ko ebyo bigambo nibagateeka yonti gago bwe nanyi government chovora ebulaya woleta baleta ko tape emu ya arakeri na maroboozi mu court bage noka nonyeza ngasigage wane Uganda court zaabwe bajaga kuba bagambe Mbijirwa wuno nga yinyini mumulira asaba se tegaweza musanga tegaweza ne banga bujulize ko kubisango jabano bibananyi court gwe mulamuzi wawa ama MP bail nga mulana mulwadde wa Uganda buli kimu kisoboka kati Mbijirwa bamutadde mu katuwayi kankubuli akaluka 2026 bakatandika dokka nonya bagenda kumenya abantu bonna bamanyi nti baamanyi ku Bobi Wine kati Eastern region banonyayo ba radical ogenda kulanga bakutoyo pastor muwanguzi oyoweyo Musoga amukote nyo jamula ati lebali muyoro munundi tagenda nakoma mu kanisa guruze lwaki bagala kunsiba nti gotoli wa nobu kati ndichi hey okay kali awuka sitegedde lero tisibera sa nze nakoma kuwera mwena aremu ya Museveni amama mbaba zinga mpadde card ne msigala nga mpagira president Museveni nga si wena ale ate tetwa ino option ne kakati waru option okay seven tigele mas goba dechi no butambalo la tuli kuwa ready ne wawo oba dechi kwagaliza mirembe ndakisee ah no inze muntu awagira president Museveni atayagala president Museveni come out 2026 kubanga ne kana akalunze fetuma nje kava nze sora kunte kana nga antiro president Museveni yawangula baka mega 60 nze bebi ngambe byo gasia era mu 50 gasia bebi byo bibwa nze to malaga bingambe lawo bigamba mu nze to bingamba nganze kuli kati nze akalurumba nje kava aka Museveni sagala mula bakubba out paper njagala kale balete patience oba Natasha zijamu ndo mugano okubiranga chaino obuso kanti kati buli jako mu kujja filiza bosta na banji aiza okwa chaino obuso yagana fuga mbya choice tubawo kali yona jo sinzira okubatenga tulaba ndalo okubatenga mbeba za watu gobele banga lyo nalyo nabatu babira mu Dubai bemba denjogerako abatu kola mu mulimo ogwenja ulao ne bana abantu abateekayo butambi bwaffe ku mitimbagano gya Facebook ne wakubadde muyina ebintu bye mukola ebitali birungi temumanya muntu ajjeyo byenkana atutte ebbanga ky'okukijjayo era abaana bano bamanyira kakalaamu kyokola ennamba yeeyo eri okwo oddamu n'ogisoma abantu aba bamanyiza ennamba si zammwe ezo otokowa anti nabateredeko kati kuguna omulundi wampa idea nongamba abantu tulina obabuulira amazima nti ebiseera ebisinga oluusi kituufu data oluusi atawaanya so oluusi tuteekamu obuddo ogenda okukola sitoni mafuta bula naye teekawo ennamba eri awo wansi ya noti 786 asatu musanvu 10 noti 6 eriko tusapooti era ekyo kikulu nnyo omuntu n'ategeera nti eno ennamba ya kakalaamu kubanga bannayuganda gye bali nze kati ondaba bannayuganda nze ngula gibya abiri ku Airtel era Airtel enneewuunyisa data oba balya mulye n'oba todawunodinza ogenda okulaba nga bagambye 70%
Niye Uganda jetukolera mu. So we mtu jibyabiri ya mitwale 5. Mm. Nezi gwa nagenda kula nekasu kwa complaining ku data. Buli mtu akomplaininga. Ne Samson kasumba. So bana Uganda abali eyo KAKALAAMU agamba mu supporting namba ajisomi. Nze netagira da support ne weba doreji. Eranze ngama nte namba yange li 0 7 0 ana mumwenda ana asatu mumwenda 0701494039 eri ku WhatsApp nsindika message ogayo no wisdom nkuddemo nkubire ku video tuogere mu supporting yonna bina bya tuogera kwewayo abantu ambaloza tufuna sente eziryao banange kwewayo kubanga bana abantu bali bafuga Uganda mbutamanya katuzo jibusa Uganda twagerebere olaba South Sudan yemambuka abantu babufu Buza. Aha. Mm. So tu okubaza mu studio babu lechigena maso to analyze issues era oga weekend ngenda kuri wisdom data ngenda kuri KAKALAAMU data kina kwa mbo chemanyise oga ni data bano basajja dola 10 zoka oga dola 10 kanzi bawe mama Rose abarobi nabadde mu lwadde mbu ama Robin abadde mu lwadde kwa mutya mama wange nalaba alinga ajize mu lwadde nentya naye ngambala na naye nazye mosi tukabana bange Christmas temulie nze ate na munaga ama Robin ayandaga ka video nensereka kumayindi very emotional kati olaba omuntu ngoyo nga alwadde muna muga abana imba mimira kudagara nalaba ka video nasirikera unamuandika sidamu sadamu kogera wa mama nadamu na pesa nanga tibana bangi mwe bensingo kwagala mune ku birthday so achi atuwa sente ngatuga na wabo bensingo kwagala mami bana so, kwagala nyo mwe na abantu abanjagalide abanjagadde na sema kama inafuna na longo Sofia ali mu Netherlands yasasulira enwoye ku botike elige nange nanga nsasulire yoko na longo Sofia ebidi etuka Nalongo yoyo wawa ini? Kati yoyo wawa ini ye mama Josephine. Mama Josephine. Ya ba business. Ne nalongo abera na yeba tulamu. Nalongo nange sindika ako. Ngure ku ngoye bana ino muntu ali ngure ku ngoye. Ati business ya yono Josephine. Mama Josephine. Ya muwagire tugende. Asindika lega tuzijayo. Sindika bana omuntu ali bulaya kama na yebuzido mono kama iwe mu t-shirt bitinzi. Weza amanyi. Tubere na yeba naye kamba bulo tutambula nga Uganda muwagira bantu nkomu yange kiba kimenya chovola banze nali njogera ko ne basajja biwempo uyo nenga nengamba nayogera ekintu ebintu bine imbye tukola abantu baba balowoza nti tuki eno government za Africa sisoka kusiba finances za fe ne siba otujja kasente ne simanya obwavu bujja kukuba to ino mwana ojja kudoba kolere sofe tusibye busibilo mutuwagire mutuyambe ne yanziza ewalo no mchala bambia bamita na cheyune angamba ali mukata awe bale kwate ngo tulaba baba nyamwe mwena muli banji bambi testa kwate atwa malayo na ye katukoma mpati tu tugera kuda mpati tu katukoma mpati Uganda, BYOGERE.